bafitira vira mpozi njagala okwebaza government olw'okuba okola statement y'okuzza abaana ku masomero n'okuba nti olwalo waliwo ekitambuddeko ekyo nno tulina okukyebaliza kubanga tubadde tutambulira mu nzikiza nga tulinga bye basibyeko kantuntunu ng'abamu tugaana ye lwaki gavumenti te benchmarking ku mawanga ga East Africa tetulaba tuyambiddwa tutya abaana baffe okuddamu okusoma naye waba nga waliwo essuubi kati awo tulina n'essuubi nti ekonome kubanga amasomero gagula ebintu bingi nnyo ebikozesebwa ku masomero so tulina n'essuubi nti ekonome zijja kuddamu naye njagala gavumenti erowooze ku bino wammanga nti abasomesa aba private schools beetaaga okukwatirako bannannyini masomero aga private beetaagayo ka funding oba banaakayisa mu UDB bakayiseeyo amasomero abasajja baatuuka ku mbeera ey'okulemererwa beetaaga okuyambako okutangaaza ku Honorable Kayondo enkola eya school fees loan weeri naye nga ffe ababaka ba parliament tulwane nnyo tulabe nti tubongera funds tulwane nnyo mu ku appropriating funds tusobole okubawa essente ezimala basobole okuwa abantu baffe era njagala kumaliriza nga medi